ultimate battle. Empaka za ultimate university quiz zetabiddwa mu university 16 okuli Makerere, Soroti University, UCU, KIU, Mubzi, Bustema University, Ndeje, Victoria, Mbarara University, Moni, Uganda Matters University, Bishop Stuart University, Lira University, Bugema University, IUI Enkulu University. Ezitegekeddwa Kkampuni ya Vision Group ngeri wamu ne banka enkulu ya Uganda nga zaakusirisiza awera university n'abange wanguddwa buli luzannya ejja kuba ekomye ku mutendera ogwo nga zaakuweerezebwanga ku mikutu gya Kkampuni ya Vision Group egy'enjawulo okuli Aban TV, Bukedde TV n'emirala. Dr. George Wilson Sonko okuva mu Bank of Uganda agambye nti zaatandise mu butongole ku Lwokutaano nga Makerere University yaguddewo ne Soroti University. Agamba nti omulamu omukulu ogwa Ultimate University Quiz gwa kulaba nga abayizi ba university bakyusa engeri gye balabamu obulamu bemanyiza okusoma ebintu eby'enjawulo ebiyinza okubayamba okuvuganya mu katale k'emirimu nga bafulumya university. Singa abayizi bajja nga balina ebyokukola ebimanyiddwa nga bw'ayingira w'akolerwa asobola okukyusa ebyo ebyamigizibwa mu ssomero n'abiteeka mu nkola, oyo abeera mukozi wa muwendo eri oyo agenda omukozesa. Dr. Sonka akunza abayizi ba university okuwagira bannaabwe nga bayita ku mikutu gyaffe. Tonna w'anaabeera asobola okugifuna nti TV za Vision Group osobola zifuna ku mikutu egy'enjawulo, osobola zifuna ku intaneti, osobola zifuna ku mobile yo. N'olw'ensonga eyo n'omuyizi w'anaabeera asobola okuwagirirawo muyizi munne oyo amukiikiridde. Asimye Vision Group olw'okukwatagana nabo nga banka enkulu eya Uganda okuteeka empaka zino, n'ategeeza nti basuubira we zinaggweerako ng'abavubuka abali mu yunivasite bongedde okuyiga ebintu eby'enjawulo ebikwata ku bulamu obwa bulijjo omuli okukuuma obutonde bw'ensi, ebya tekinologiya n'ebirala. Mulimu ebiva mu science ne tekinologiya, mulimu ebiva mu byobulimi n'obutonde bw'ensi, mulimu ebiva mu kutabanguka kw'ensi okuleeteddwa enkyukakyuka y'embeera y'obudde. Omukwanaganya w'empaka zino wanyama wanga ku lwa Vision Group agambye nti yunivasite enaasinga yakuweebwa ebintu ebibalirirwamu ensimbi obukadde 25 abayizi baayo n'omutendesi waabwe buli omu aweebwa akakadde kamu ne laputoopu, ate yunivasite n'akwata ekyokubiri efuna ebintu bya bukadde 15 n'abayizi baweebwa 5,000 ne laputoopu. Satu egenda kufuna obuyambi bwa miliyoni 10, ate abaana baayo bafune 2,000 n'essimu. Ate yunivasite egenda okubeera okuna, egenda kufuna obuyambi bwa buwumbi 10, ate abaana baayo obukadde bwa buwumbi 10, ate abaana baayo bafune 2,000. Wanga yebaza Bank of Uganda olw'okuvujjirira empaka zino z'agambye nti ziza okuzuukusa abayizi ba yunivasite bamanye bye balina okuzzaako essira. Because it's very expensive to produce and the bank came in very handy because we were looking for a sponsor and the bank kindly accepted to sponsor the fees. Abasosoo Soroti University, Jim Makerere University nga zaaweerezeddwa buterevu kwa Aban TV. November 1980, Yao Bernardo Vieira overthrows Louis Cabral. Cameroon. The answer is Guinea-Bissau. Empaka za Ultimate University Quiz tujja kuba tuzikutuusaako wakati w'essaawa 5 okutuuka ku 5 kitundu ez'okumakya buli bbalaza n'olwokubiri okutuukira ddala mu ntandikwa y'omwezi gwa December. Congratulations guys, congratulations. James Magala yakusakidde gwino ku Bukedde TV. Please shake hands, no hard feelings.